Eyo y'embeera ebaddewo ku makya ga leero ku kyalo Bbandwe ekisangibwa mu Town Council ekyengera mu ggombolola Ensasagge mu disitulikiti wa Kiso. Abatuuzi bwe baddibye n'omulambo oluvannyuma lw'okubulwawo okuguziika. Omugenzi Emale Joseph ng'ono ali mu myaka nga 30 ng'okufa yatomeddwa mmotoka ku luguudo lwa Entebbe Express olunaku lw'eggulo bwe yabadde asala. Agezaako kuyosinga Express gye bamuganye tusalawo. Mugezaako kurosinga emmoka n'emutomera. Wabula kigambibwa nti kitaawe yategerekeseeko erya mutumba yaboolebwa mu famire ya kitaawe nga kitaawe yalumiriza nnyina okubanga yayendera mu bufumbo olwo n'azaala omwana mutumba. Yagoba mukyala we n'omwana mutumba wabula n'abagulira ploti e Bbandwe ku lw'ennakawuka era n'abazimbira omwo. Oluvannyuma nnyina wa mutumba yafa olwo ploti n'esigala nga ya mutumba. Kyokka mutumba yazaala omwana nga ye Joseph kati omugenzi. Kyokka mu kiseera mutumba yazaalira omwana yali amaze okutunda ekifo kyonna nnyina kye yamulekera nga wasigaddewo kawugiro. Abatuuzi batubulidde nti mutumba ebiseera bye byonna abadde abimala mu kunywa mwenge nga n'essente z'azaafuna okuva mu byabadde atunda abadde azinywamu bunywe mwenge. Kati mutumba engeri gy'abadde yawasibwa omwenge mutabani we Joseph kati omugenzi yabadde asula mu kayumba akali akamama wa mutumba. Wabula Ensasagge wejjidde ya Joseph mutabani wa mutumba okufa nga kitaawe mutumba talina wa kumuziika. Natandika okusalasala poloti kuva mbanga paka wali we tuli. Kale bwe yasala poloti n'atumiza abantu bonna abaliwo. Ekibanja kyonna ne kiggwawo ne basigaza kafuuti bwe kati. Tukitegeddeko nti mu kiro ekikeesezza olwaleero abatuuze basitudde omulambo ne bagutwala mu emu ku nju y'ab'ekika kya mutumba wabula eno naye omulambo ne bagubagobesa. Zaabadde ssaawa 6 ne batugobya omulambo ne gukomawo nga tekikyasobola kuguzza mu nnyumba we twagojje. Ebyembi amalaalo baagasizikulawo ne bagatwala ne bagasuula gye baagasuula. Kati essaawa zino tebalina bantu bano bakola ki we baziika mwana ono. Otunda n'omalawo kati bino byonna ebireese ebyo kuba nti tebabadde na wantu we bagenda kugira ki ate ng'atunda layisi. Wetutuukidde ku kyalo kino ng'omulambo baagusuzizza ku lubalaza lwa muliraanwa nga bwe basala amagezi ag'okuguziika. Abatuuze babadde basazeewo omufu bamuziike mu nju mw'abadde asula era ne basimamu entaana. Ate mu nnyumba era mw'abadde asulamu erawo wennyini w'abadde asula ebijja byali wali nibabinduna. Kyokka oluvannyuma ssente bw'ekyalo kino tawetwa Ezekeri n'abakomako n'abategeeza nti kino kiba tekijja. Oluvannyuma bafunye omuzira kisa n'abawa ekifo ku kibanja kye ekisangibwa eggobero mu Wakiso omufu wa muziika eyo nga bwe bakola ku ky'okukebera endagabutonde okuzula ekituufu obw'omusaayi gwa kitaawe gukwatagana n'ogwa jjajjaawe. Funa olupapula lutambuza omufu osobole okubeera nti agenda okuziikibwa eggobero nga bwetulambye. Kino essaawa yaliro ekiriwo bakitwale ng'ekyokuyiga bonna abandaba nti bataata baba balese omusingi ogw'okuba nti nno embeera nnungi. Bakulekedde ekibanja, bakulekedde emmotoka, bakulekedde ebizimbe. Beera n'amagezi nga taata ge yalina okuteekawo ebintu ebyo. Bataata nabo beeyisa balekera nnyo abakyala. Bamaama abatuzaala, ozaala omwana nga mutufu omulese mu bbanga. Manye ekibonyaabonya famire eno wadde ettaka baalitunda yesinga okubonyaabonya abantu bano ye maama teyalaga maana gy'azaalibwa watu. Abatuuze bavumidde ebikolwa by'okutundatunda wabula bamu ne banenya abakyala okwenderanga mu bufumbo. Ekibanja kino omukadde yakiwa mutabani we ne mutabani we atufuukidde ezzike yatunda wanoona situiti nga bw'okiraba. Obudde buno omwana ali mu kubonaabona talina w'agenda kuziikibwa. Kino kigende eri abaganda bonna baleke ebintu by'okutunda ettaka. Kati mwami mutumba ono singa yafuna okuwulirwa okumaya eri omuzadde yandibadde bye baamuwa tayabyetabyetundako kubanga muzadde kye yamuwa yandibadde akola ekijja ekikye. Nkubiriza abantu baffe tebatundanga ebintu by'abagenzi okuba nga babimalawo. Abatuuze wano mu kitundu kyaffe ekya Buganda abantu batunda ettaka ne balimalawo. Naye n'otuuka okutunda awantu wonna wonna ne waggwaawo n'obeera nga tolina naw'ogenda kuziikibwa ate nga ku busente obutonotono obwa layisi kubanga mpuliddeko nti none yagendanga abagula yabagula ng'obusente butono nnyo. We tuvidde ku kyalo kino ng'entaana gye babadde basimye bagisimbyemu ekitooke. Ate wabadde obulira abadde asula kuli bufaanana muti
Era mutumba na walirizibo kugendia kumotuka yomufu wakati mundure ya kalekeleke. Kati ya chisigali debe batuze okwe kwa na mwumulimu bagende buwama kuchikacha mutumba bakebedenda gabutonde bwezibazi kwa tagana umufuba mujaye gobero bamutwale buwama kubutaka wa muzike yo. Chiyenji Moses, Delta TV, Amasukuru.